abamu okubatamanyi bulungi nti yali musajja wa amaanyi nti ebiseera ebyo abamu ku baali ba councillors mu council gye yagendanga maaso n'okubiriza mwe mwali mukadde waffe Dr. Specioza Wandera Kazibwe yaliko ne vice president w'eggwanga mwalimu councillor ebiseera ebyo honorable Mike Mukula kati honorable naye ebiseera ebyo captain Mike Mukula yali councillor mu council mukadde waffe Abdul Nsereko gye yagenda maaso n'okubiriza era mu ngeri yemu mwe mwalimu ne honorable captain Francis Babu na yeye aliko mu kanso eyo yemu atera ne honorable Margaret Zwabo naba bade bacha bantu ba manyi abami na bami basajja na bami ba manyi abasajja na bakaza ba manyi ababadde mu bifo ebyenjawulo n'ebiseera ebyo ajukira nti mukadde wa phone avudde mbulamu bwenseno ate ye yali speaker w'olukiiko ng'agenda maaso okulukubiriza kitegeeza naye yali wa manyi yali muna mauli omukukutivu era ng'akola ku radio ne TV y'eggwanga ate ebbanga erya manyi abadde mu wa manyi nga yebuzibwako naye katonda bwatu yasazeewo obulamu bwe n'amujulula yali ntekateeka z'okuzika mukadde waffe unako regulo abaso bodo kubanti bagendako okulaba ku kugendako ku makage wali bugorobi entekateka n'okusaba okwenja ulu kwabaddeyo mukadde waffe speaker of parliament yasobodde okuba nti agendayo obakabaka bwa Buganda era bwakiikiriddwa omumyuka wa Katikkiro bwatyo naye mu ntekateka eno yabaddemu ate n'okusaba okwenjawulo okwabadde ebugoloobi mu maka gaabwe. Entekateka yonaka olwaleero wali Kibuli wagenda okuba entekateka ey'okumusabira era nga omwogezi omukulu omukungubazi omukulu agenda kubeera mukadde waffe ate jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kasim na Kibinge yagenda okubeera mu ntekateka eyo nga basibula mukadde waffe ate oluvannyuma atwalibwe mu bitundu eby'emikono wagenda okubeera entekateka ate ey'okutereka omubiri gwa mukadde waffe mu bitundu ebyo. Entekateka yonna tujja kuba ffe terefayina ffe tujikutuusaako ensonga lwaki omugenyi waffe tasobodde nakujja olunaku olwaleero kubanga ate musaale mu ntekateka eyo. Ngatuko miyeo kuuntekateka Uganda Zerina na ddala mukukuza mukutuza enkung'aana zino ezamanyi. Abantu bangi bagenda maaso n'okwebuuza tufuna muki. Ekyamazima nti declaration ezinjawulo ezikolebwa mu nkung'aana nga zino ziba za nkizo mu nsi yonna naddala eri amawanga agagaba geetabyemu era abagabasaddeko omukono. Ekyo kimu nti basobola okugamba nti baziwandiikako. Era bazirifalinga ku Uganda kubanga ye ggwanga eri baligeze maaso n'okutuuza convention zezo oba conferences zezo ezenjawulo nabwo kito kikulu mu mbeera bwemu. Ekyokubiri amanga agagamu oluusi gawaayo n'ensimbi oba emitemwa egy'ensimbi egirina okubanga giyambako mu nteekateeka era mu nteekateeka bw'etyo Uganda era efunamu kubanga ensimbi zijja mu ngeri emu oba endala. Ekyokusatu nti wabaawo ebikolebwa wabaawo okutereeza ebintu mu ngeri enjawulo mulaba ku nguudo ezikolebwa abajjukira obulungi oluguudo lwa Salama Road olwo lwali lwa ttaka edda naye okutandika okufuuka olwa kolasi kyakolebwa lwa nsonga ya kyogamu 2007 abajjukira obulungi kitegeezawo n'enguudo nnyingi ate ezaakolebwa tetwali na nnyonguudo ziriko bimuli obwoolyawo nyetwalandikawo enteekateeka ey'ebimuli oluguudo lwa Queens Way nalwo ne lugenda maaso n'okuteekebwako enteekateeka eyo ey'ebimuli ku saidi nawe kityo nti wabaawo enteekateeka nga zino wabaawo ate bingi ebikolebwa mu infrastructure ekirengoera okulaga obwoolyawo nti tulina bye tufunamu. Waliwo ensonga endala nti n'abantu bennyini abajja abamu bajja nga tebazze buzzi kubeera mu conferences ezo zokka naye nga conference aginamu ennaku bbiri obwoolyawo ennaku zalina okubanga presentinga ate n'atambulako ku kibuga n'abakebera ebyenjawulo byalaba. Waliwo abajja okutunuulira engeri gye bayinza okufunamu emikisa egy'enjawulo okukolera e Uganda abamu nga ba investor obwoolyawo ebyo tuyinza obitunuulira ng'ebimu ku bikulu Uganda byegenda maaso n'okufunamu nga tufunye abagenyi abo ab'enjawulo abamu balina ssente zaabwe nti bajja kujja bagule ebintu e Uganda tulina ebintu eby'enjawulo bitulina obwoolyawo ng'abajja baani byegombye okubitwala abamu bajja ne balambula ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga lyattu Uganda nabwe kityo ekyokufunamu tuyinza okugamba nti yes tufunamu. Ne waliwo okutaataganyizibwa ate okusukkiridde batera nnyo okutugamba nti olunaku lw'olina abagenyi si lw'olina okuboggola ennyo mbu abaana bo bafuna empisa. Olunaku lw'olina abagenyi si lw'olina okuba abaana olw'okuba obaoliawo bayimiridde ku bagenyi. Olunaku lw'olina abagenyi si lw'olina okubayigiriza nti balina okubuuza abaana lw'olina okubayigiriza nti balina okubuuza abagenyi. Ebyo oba wabikola dda Uganda tulinda nga tulina abagenyi ne tuka tugenda maaso
n'okwefuula abakola ennyo. Ebitundu eby'omunyonyi ebyo naddala abo otunuulira oluguudo lwa Gaba Road, Cape Road, paka ku aliku Speke Resort, waliwo embeera etali nnungi nti bantu bangi baatataganyiziddwa. Ebitongole nga KCCA bigenda maaso n'okuwa abantu license okolera ku nguudo oba ne ku makubo. Naye mu kaseera nga kano ng'obuzibu buzze oba mu nteekateeka zino ez'enkung'aana ezijja, ate abantu abo ne mujja ne mubakoonera ebintu byabwe ne bizinesi zaabwe ne zeyonooneka. Ekyo nno kibuuzo kikulu. Lwaki tulinda nga waliwo enteekateeka nga zino ne tuoka tugenda maaso n'okwonoona ebintu by'abantu? Waliwo emyala mingi egyasimiddwa, mingi nga giyita mu bizinensi, bulijjo KCCA ezesolooza n'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo. Ate emyala egyo ne gitazimbibwa, ne girekebwawo nagalaale. Era kati enkuba bw'edda mu neetonnya, era weesiŋŋaana nga amakulu gaabadde matono mu nteekateeka y'okusima emyala egyo mu bizinensi z'abantu. Naye nga wabaddewo ebbanga ddene ng'enteekateeka eyo tetugifaako, tetugirowoozaako. Omuntu akitera okulowooza nti oba oliawo Uganda teyina nteekateeka nnungamu. Waliwo master plan eya Uganda yonna, kubanga Uganda yonna bagitwala kubanga it's a planned area. Kiki ekigaana okuimplementinga physical planning yonna ey'ekibuga once and for all? Ne tulinda ne tukkiriza abantu ne tubawa license ez'okukolera mu bifo byabwe bye bagenda okukoleramu, ne tubakkiriza ne tubawa permits ez'okuzimba ne bazimba, ne tubakkiriza ne bakola ebintu ne tubiggyako n'omusolo, ne tulinda nga tulina abagenyi, ne tulaga obukambwe obuyitirivu, ate ne twonoona bizinensi zaabwe. Kati ne twebuuza nti eky'omusolo tugenda gujja ku baani nga tukola enteekateeka bwe zityo. Bantu bangi amawulire gadde galaga wiiki zonna eziyise mabega ng'abantu bali mu kukaaba. Abantu bakaabye ebitundu eby'emunyonyo, bakaabye ebitundu eby'Salama Road, bakaabye ku Cape Road, abantu bakaabye ku Gaba Road. Naye ng'oboolyawo kye bakaabya, yes, kisoboka okuba nga babadde nga bali ku makubo. Naye mubadde mubakkiriza bulijjo okubeera ku makubo ago. Era mugenda kulinda ng'olukuŋŋaana luwedde, mubakkirize bakomewo. Era mubasolooze buli lunaku, buli mwezi, ensimbi muzitwale. Lwaki mukola mutyo? Ndowooza twetaaga okweddamu okubaako enteekateeka ennunga mu gituba nayo bwe tuba nga ddala baakufuula Kampala ono ekibuga ekitegerekeka oba ekigenda okutuyamba. Bwe tuba nga tulina olukuŋŋaana emunyonyo era nga tugenda kutaataganya abantu mu ntambula zaabwe, lwaki Salama Road kati si mukole? Kubanga abantu yesi balina, oyinza okugamba nti bajja kuva Buterevu wali Kajjansi bayite ku luguudo olwo olwa Kajjansi Express batuuke Buterevu wali wagenda okubeera conference munyonyo. Era nti ne Gaba Road mwamuzzeemu kko ne mukuba mukubira kalakaawo, era bajja kutambula bayitaawo batuuke abava mu kibuga wakati. Kati abantu ba bulijjo kitegeeza nti bayinira kubanga beekubira ku nguudo ndala ng'oluguudo lwa Salama Road, ne ku ssaawa yali lukyalimu empompogoma, ne ku ssaawa yali lukyalimu ebinnya tirukole. Olwo amakulu gabeera wa? Abantu be mugobye ku main road ziri mu kaseera kano akaba kungu nga bajja, ate tebalina nguudo ndala alternative routes ze basobola kuyitamu bulungi, kitegeeza era abantu bagenda kufiirwa obudde bungi nga banoonyeewo okuyita, kuba enguudo ezaali badde zikola nga alternative roads tezikoleddwako. Guno mugukoze era bifaananyi byolaba biraga ebifo eby'enjawulo ebigenda maaso n'okuba nti bikolebwako. Naye ate n'ezimu ku mpompogoma ezisimiddwa mu bitundu ebimu eby'enjawulo, mwana wo tuzikyaliyo nga sinkole, zoyinza gamba nti oba bazimaliriza. Naye nga kaakadde nako kaweddeyo. Bo bagamba basuubira nti oboolyawo bakoze ekiri awo eky'amaanyi nedda. Enguudo endala zandiyambye abantu zikyalimu ebinnya. Kale twagala kukola mu kaseera ng'abantu tulina abagenyi bwe tulowooza okukola ku nguudo. Lwaki ezimu kati si nkole era nga zikyalina ebinnya? Abagenyi bano kale tukoze kukuba mu bayita okutuuka wali, bagenda kutusiima nnyo nti basobodde okuva entebe ne batuuka bulungi oboolyawo emunyonyo ewatali mbeera yonna ebataataganya nga batambudde bulungi mu ntambula zaabwe. Kakati waliwo abagenda okubeera mu conference ennaku ebbiri, batandike okugendako mu bitundu eby'enjawulo.
mubitundu ebinja uje bagenda okugenda ogenda kwesingananga bagenda kuba buterevu baita mungudo zinembi ezitakoledwa aha bolo baba wane nyo chiringo kwesige bizigo ku face woka nengo mbiri simu nabe Yesu jaku masa amasa nyo inzo kuva mwaka su bobate wegendereza na bwechite yonsonga nkulu zongo dodo twazikoze ekifana nyechiba doko chibade chikulaga abantu engeje batataganyizibwamu ebanga lyonna nga abantu baina amaduka gabwe gali ku makubo nga baba wa license baina kiosks muzikirizako era nga basasula omusolo abaina mobile money abaina amaduka gatunda ebintu bine byabulijjo nga mubasoloza era ne mbakirizo okubeerako lutina abagenyi ne mwita biwetiye businesses zaabwe ne muzisula ate abamu bagamba nti temwaba wana communication bubaka bubategeza nti bannange mubanga bweri tyawo muveewo kuba omuntu eremezaawo wanjawulo n'omuntu bulijjo gwe mujjako ensimbi nga waali awo system yammwe bwe banga weto wetambula abantu bongera okukaaba olw'okuba titwekateeka kuteeka mu nkola bintu byakupapirira ebyo waliwo enteekateeka yaleetebwa edda era mu mbeera ya physical plan mu bibuga obaolyawo n'okumpimpi okwali okuteekateeka ekifo kyo bwe kiba nga kiri ku luguudo ku kkubo okukirekanga otaddewo pavers eryo libaddewo okumala ebbanga ddene n'okusiiga ebizimbe kala kakati waliwo abakomplaininze bagambye nti kale obaolyawo pavers twatekawo zaali zayononeka nga tulina okuzzaawo empya tuzizizaawo naye kala gye baasiize ate babagamba nti aa kale eyo si gye twagala twagala kala ndala lwaki mulinda te bamale okusiiga kala yaabwe lwaki temwabagambiddewo nti bw'oba ogenda kusiiga siiga kala eno omuntu n'akimanya nti baagala kala njeru baagala kala ya green baagala kala ya yero baagala kala ya red n'osiiga kala eyo gye baagala oba mu omulimu ne mugukola ne mugamba buli muntu ena ayina ekizimbe ekiri ku kkubo tugenda kiziga kala ya white naye mu nteekateeka y'emisolo tujja kubanga ajjako akasolosolo akatonotono ako obaolyawo tusobole okulikavalinga ssente zino ze tukozeseza mu kusiiga oba ne muwa ebbeetu oyo asobola okusiiga naye ne mumuwa kala ze mwagala waliwo ebintu bye tufuula ebizibu kati abamu bagamba babasibye leero ku makya mbadde ndaba kusumulula divorce matovunga ali mbitunde bima kindi eyo ngabantu bagamba bamaze wiki namba babasibye tebakiriza kugulawo bizimbe byabwe n'ensonga bagana kusiiga basiga ko langi babagamba nti langi gye mwasiga sije twagala nabwe kityo tetujja kubagulira semanyo ba olwali mu ntakatake yokufunamu nga yeye nyini yagala okusiba pevazi oba yeye nyini nga yagala okusiga oba yeye nyini nga yagala obaguza langi Niwa ndi baddewe kintu ekyangu ye bintu. Kale teka buli joli baddewo. Lwaki buli jote temuli kwasa. Kati atina mulinda kaseera kano. Kubanga tulina obudde. Kesi si ye baddewe banga lyonna. Abavunanyizibwa ku physical planning mbaddewe banga lyonna. Abavunanyizibwa ku infrastructure mbaddewe banga lyonna. Aba works babaddewo banga lyonna. Era nga waliwo n'abakulu oba aba employees abali mu docket sezo. Kyekyo bade kibagana okukola emirimu gyabwe. Mubudde kubanga ono omuntu wa bulijjo ajja kulowooza nti mumubonyaabonya lwa nnaamu gye tumaze okulaba nti eyina amakulu mumubonyaabonya lwa G77 gye tulabye nti eyina amakulu waliwo n'abakomplaininze nga bagamba nti focus yateekeddwa nnyo ku munyonyo munyonyo private entity ya muntu sekinomu naye buli wabeerayo omukolo gwonna yeekwatibwa ku nsimbi n'eweebwa era ensimbi ezo nezikozesa okutereeza infrastructure waayo ne bayongerako ebizimbe ne bongerako rumuzi ne bazirinovatinga naye ng'ate ne mu mbeera eya bulijjo inkamu eva mu ku bizimbe ebyo biba biteekeddwayo oluvannyuma Uganda enoonya weefunira nga Uganda terabawo abantu bagamba nti wandiwawo abantu ab'enjawulo bo abali mu kintu ekyo nga bali eri wansi nga kana kasimbi bwe kaweebwayo yadde kakola ebizimbe ne birabika naye nga balina engeri gye bafunamu bo nga bo abantu bangi abalina ebizimbe sirabyewo nteekateeka
yabannaffe nga abali mu Kampala eno abalina autos nenga mu ngeri yemu abakungu bajja zikozesa kubanga bwe nkutegezeza kizibu bonna okuba nti bagenda kusula munyonyo atera kizibu bonna tebanga lyonna bagenda kubeera munyonyo banji bagenda kutambula mbitundu ebyenjawulo so tulina autos endala enene nabyoko ku ranking zo wano nga tulina mu abali mu 5 star tulina abali mu 4 star tulina abali mu 3 star nenga tewali tulabiddeko mawulire nti bayambiddwako either kwa upgrading ebifo byabwe oba okubifuula ebyamaanyi naddala nga tulina abagenyi nti kale munyonyo tumukoze twadde ensimbi mpitirivu nnyo yewagenda okubeera conference n'abakungu abamu bajja kusulaawo ne tugenda kubalaba nga batambula bajje Kampala tujja balaba nga bagenda ku Sheraton nga bagenda ku Serena nga bagenda ku Portea nga bagenda ku Fairway nga bagenda ku Mystic nga bagenda ne walala abo bo bayinenge gye bafunye kasente kano nabo okwagenda okuimprovinga ebifo byabwe kale nga bawali omukono nti bajja kufuna ku bagenya abo tinabo banasobola oba oli awo tewali waliwo ababuuza lwaki buli kaseera munyonyo ekyo kibuuzo kinene weewaawo ebiseera ebisinga obungi mu mbeera ya munaakola ki ne bwe munaakibuuza kiyinza obutabaako nnyo answers egenda kuvaayo naye ng'ababaka ba paalamenti bo buli we baweewa enteekateeka y'okuwa munyonyo sente bagamba bugambi it's okay tuweeyo ensimbi ne zigenda bwe zityo tetwali nnyo okufuna evaluation reports tiku nsimbi ezaweebwayo n'ebivuddeyo biki ebigenda maaso tetwali nnyo okufuna reports ezo ate oba oliawo ne Auditor's General Report nayo bw'evaayo erina byennyonnyola oba oliawo naye engeri gye Uganda gyekola ku ripooti eno ebivaayo ne reports nabyeko wano nga balaga mawogole waffe musemba buleeyo nga waliwo projects eza naga makumi abiri waliwo genda byobasironko bayisingiro waliyo nga 135 abala bayina 8 abala bayina 4 abala bayina 5 projectinga ezimu teziriyo ezimu za naga mu OPM office ensimbi z'omomoso zigenda nga tukomyewo mu Kampala waliwo ekifo ewasuulibwa kasasiro kiri kiteezi nalibeko Lord Mayor ne bakansala ab'enjawulo nga bagenze okulambula ekifo ekyo naye ne bavaayo nga bye boogera si birungi naddala ku mbeera mwe kiri kasasiro waasuulibwa embeera y'okumusootinga amazzi agavaamu agakulukuta ne gagenda mu bantu ekivundu ekisusse waliwo amawanga mangi ekyamazima abantu mawanga ag'enjawulo bakozesa ebintu bino baba ne kasasiro talina waatali era abamu business nti bw'oba ne kasasiro bw'oba osobola okukunganya kasasiro mu zooni mw'obeera eyinza okubeera business ekubeezaawo obulungi ne mu Kampala wano tulina abantu abalina enteekateeka y'okuyoola kasasiro naye gy'atwalibwa ate awaali baddewo obuyiiya obw'enjawulo kasasiro asobola okuvaamu ebijimusa kasasiro asobola okuvaamu nga bali cyclones basobola okujjamu enteekateeka eya plastic kasasiro asobola okuvaamu abamu bagamba avaamu n'emmere y'ebisolo ebijimusa emmere y'ebisolo bwe bali cyclones basobola okujjamu plastic n'ate mu ngeri y'emu basobolera ddala mu kasasiro oyo n'okumukolamu amasannyalaze niwe singananga waliwo ekitundu nga tebaitega masannyalaze malala ng'ago gasobola okukola naye ebyo byonna biba bikolebwa mu kasasiro akendeera obungi bwe kitegeeza nti n'ekifo oba muteeka tasobola kujjulawo mu bungi nga bw'ali ekiteezi kati olwokuba kiteezi walinga ewajjudde weesiŋŋananga eno ku makubo gye tuyita abamu ku bantu abalina emitwe giringa egirimu katwewungu akeere waka n'akwata kasasiro wo mu maka ge n'amukuba mu motoka n'afuna ku street w'ayimirira n'afulumya akasawo n'akasuula abamu bamusuula mu kkubo abala bagenda bamumansa buli we basanze bwe tugamba nti Kampala ye capital city
nainga embeera abantu ba bulijjo abamubeera mu bayita oyinza okubayita abalalu olw'obukyafu obulimu enguudo nkyafu olw'okuba nti za ttaka sinkole mu bitundu ebimu eby'enjawulo kasasiro enteekateeka y'okumukuŋŋaanya oboolyawo n'okuyiiya okubaako ebyamagezi bye tumukolamu tetukikoze abantu enteekateeka ey'enzimba n'ebirala nayo nebeera bw'etyo tubadde n'omuze ogw'omu kibuga wakati awo enkuba olutonya ne batakasasiro kazambi n'atandika okukulukuta ebyo nno nga tulina abagenyi nga twagala okukuba wano betukuba ntubagamba ttemu muve ku makubo tebitubirowoozeeko kubanga abagenyi abo bagenda kujja mu mwoyo zaffe singa enkuba etonnya ezitera okubeeramu amazzi ne zijjula ekyamazima bagenda kutwewuunya bajjagamba mwatuyisiza mu makubo amalungi ne mutuluza mu conference halls ennungi naye ng'ate ewala muli bavundu twetaaga okukirowoozaako abavunaanyizibwa okutereeza ekibuga Kampala kibeere nga ddala capital city eyeesimisa ate oboolyawo omuntu gy'ayinza okuba nti yeenyumirizaamu ng'abeera e Kampala. Nze Morris Mukibe Mugave sigala ku telefayini yaffe programu zuka n'ensonga bwetyo bwegenze ayi Katonda kuuma maaso moogi.